Aha, weewaawo nga we luli lwa mukaaga bwe luti era nga emigotteko we gigobererwa nti lubeera lunaku lwa buwangwa na nnono na kaakano nno era neegolodde bwantoogo bakira bwammuli kufa nnyingo. Kale nno bwe ntyo mbeera neesowoddeyo era nga ngoye okukuubira kukira ku mpisi y'essempa era nga ndi wano mbukadde buyala mu lubuto mpozzi ate kukira ku kisajja kikulu wanjaleera kyatuula mu lubuto oba wambwa kyatuula mu lwawante oba malembo kale oba mirimu kyatuula endejje bwe ntyo nno ngoye obusiribiiti kawumpuli buyego mbeera ntuuse okwaffe kwe gwaffe anti mbogo family. Kale nno we mbeera nzize ate tunigge tulabe nga w'omanyi nti Saidi Bonkolanga wamali waddiza kibumba. Kale nno bwe ntyo njagala mbakane n'endasanyi yadde nga abandi muntegedde agatawulira vvumbe. Kale nno bwe ntyo njagala ngwe mu Ddemeezi ate nnandagge bakira kukira ku Nnamulanda nga mabeere ga mbwa nga we siri munyamabwabwa. Ebyo byebyo manyi bagamba ekikyo kye kikyo viivi ku lusekese lwa nku kw'olirabira mu kkutikka weewaawo. Kale nno njagala ate tugende mu kanyomero nga buli omu omaze okutegeera kiki kye tugenda okuniggako era okiggwe nnyalwe. Omanyi wano weewaffe oluyongo manya taasenguke. Kale nno ate bw'owulira oli ng'agamba nti nampulira zzibi mubala embogo yamusse mbw ate bw'ate bw'atero zinyoola nti ffe ab'embogo tunyooleka. Omanyi kyana kya mbogo era kye kimu ng'ekigere ky'embogo nti okyepimamu weetabeera naye kasamu bw'oleka okinyumya. Kale nno bwe ntyo kale nno kasita osokka n'omala n'owulira akayimba ako n'owulira ekitiibwa kya Buganda omanya butereevu mbeera ntandise. Sijja kudda mu kweyogeza nga lwanobako nti singa si baana bange sandiddidde lusajja olwo ne weebuuza nti ekikuliisa olusajja nga nti walulaba luli mu kusooka we muzaalidde enkerembe ezo zonna ate kyovudde oluyita olusajja nti entamu wali ofumbye bw'ogivaamu okirakitamu. Eyo bibeera bya mugenyi asooka kutenda banne mikungu. Kale nno sijja ku ebyo byakutenda banange nkwakwaya bakira nti nze nsoose okwekweka. Njagala nve mu by'okunaza kuba siri wa ntungo ate ke siri muwunguzi sijja kufuuka mutuusa kutuuka mpozzi ate kulwa mu ssasa. Ekitiibwa ky'oluku kye ntuuseeko n'Omuganda. Bajjajjaffe bayagalanga nnyo oluku mpaawo yadde ng'ennaku zino nti muzisudde muguluka bwe mufumbisa sigiri abandi gaasi kuuka ssaako ne kuuka zino ez'amasannyalaze abandi mulina sitoovu abalala mulina bayogaasi naye nga ensangi ziri bajjajjaffe bafumbisanga nku. Kale nno baaziwanga nnyo ekitiibwa era nsaba owulirize kitiibwa ki kye baawanga enku na bulombolombo ki nga we mbagambye nti kadde ka buwangwa na nnono. Kale nno maama bw'atyo bwe yatumanga abaana okwambukanga mu kibira batere basennye enku bwe batyo baagendanga okungujjo bw'atera kubanga budde bwa ssaawa nga 4 awo oba ekawungeezi ssaawa nga 9 awo 10. Kale bwe batyo nga bagenda mu nku abaana maama yasigalanga ateekateeka ewaka ssaako n'abato baba basigadde nabo. Kale bino bwe mwatukanga mu nku mwe ng'abaana musooka nno ate mukolo gw'abatutte kutyaba nku mumala wabula baafubanga nnyo okulaba nga at least buli omu ojja n'olusekese oluweraawerako si kuleeta buku butono. Kale nno bwe batyo bwe bamalanga okusenya enku ne beetikka mu ngeri ya viiviri erikutikka kikyo kye kikyo. Kale nga bwe batyo bajja batuuka ewaka n'enku buli omu ng'awummuza ebbali z'abeera amaze okukyaba. Awo nno maama yakkiriranga entembo oba olukande bw'atyo n'amagamaga omunyaala mu ngeri oba yamagamaganga omunyaala oba soolaba essaazaala mu ngeri y'okugamba nti omunyaala guno gwe gubudaabudde ensingo era bw'atyo n'addaabiriza. Sigamba nti zino enkota ennene oba enkulu zaabangamu wabula mu ngeri y'okuba nti bugubbugu tabobeza mmere ate nti omunyaala gwo
ebyago byangu engeri abaana bwe baba nga abayala bwatyo nga alina kumagamaga munyaala bwatyo batuuka ewaka nga abandagazaawo mangu mangu nga zikamujjawe bwatyo ng'ate dakiika ntono nnyo nga bagiisizza ng'awa abaana nga basooka banyeenya akalevu kale ne bamala nga okunyeenya akalevu ate nga bagamba basooke basonsolemu enku zino ennene baziggyemu baleke entono kale nno zino zibajjangamu ennene ate nga baziwanika ekibanyi waggulu olwo nno mu ngeri y'akalombolombo nti ze ziboobeza eya nnyinimu kale nno ate oluusi n'ebigwa bitalaze bafunyeyo emikolo egy'obwangu bagenyi ba bwangu n'oluusi n'embisibisi nga bwe zibeera ku kibanyi eyo zanguwa okukala saako mpozi ate n'okugyayo mpolampola mu ngeri ya kisiikiti kiggwako omuliro okuboobeza eya nnyinimu kale nno obumu ku bulombolombo bwakolebwanga ku luku n'Omuganda naye ensangi zino munnaaye enku abaana bazisuula mu muguluka si baana bokka wabula n'abakulu bimu nno ku bigenda bisaanyaawo ennono n'obuwangwa kubanga butandise okufuma bintu ebimu kubimala osanga nti kati ebibira bitono abalima babimazeewo abasenze bangi kale kwegamba Mungu yekka kale nno nga weesazze kufiira wano omanyi siiva ebanyumiza yatuuka kubuuka na kabalangulo sirwali lundi omusibe nga tayita jjimbo ate bwe nadda munnasiwa mukange tuka kusiwa mukabukuku embeera ejja kuba etusiimu yabo sebugulu wanyuma kutuka kukaliriza muwanda ate nga bwomanyi nti ewaffe ezirya emigugu bwatyo wakulaga amaliba ne weebuuza nti ate ezirya emigugu kiki ekyazifuula amaliba naye nze sijja kuddamu ebyo okwenyumikiriza nga lyattulu timba n'abiri nnyini nkoko gwe mbadde nsooka okuleeta neweebuuza nti kati ate wandi musoboleddewa nga n'enkoko yennyini esobola okulema naye nze sijja kuddamu eyo mbeera yakwenyumikirizanga bwegamba nti ewaseka banyumiza tewaala nkoko waala mayuba njagadde kano akanyumero nkaleke ate tuddiŋŋane mu kanyumero akalala ku ssaawa ako nga 5 oba nga 6 nga ntottola ku kabaka kale nno kano akanyumero njagadde nkalekere wano omanyi bodda mu kunyumya olulandagga oba ofuuse kijjolooto kutuuka kugwa mu kitaliri nga bwe siri kita sijja kwefuula alina lutagajjo era nga bwe siri mugazi sijja kwefuula alina bungolingoli bwe ntyo bw'olaba nga omulyanka abiri talanze muyiggo omanya ku kizigo alinako ekitaagu gyo